Amojide watufu. Ajide watufu. Omukulu kati aze kulopera bimutuseeko. Kati aze kulopa. Aba mugambe kikutuseeko. I was assaulted ku stage tugera mu court. Andrule akubye. Ade ebizibu bye nnina Uncle Kini ankubidde nangaba baloya bandekere. Katugenda mu court. Bino byogera obyogera kyasi bantu kulaba oba bitufa kubidde. Lenga nakowa kamera nagikuliramu. Nazikowa. Tugera mu court. Banange mubadde omukumyeko. Sibadde MC wa show. Tebajinsiseko nga mulaba. Tebansindise off stage nga mulaba. Eyo mu luzungu abatasoma aba bali obanulule bagita assault. 50 cent yakasuse microphone. Omwana ayagala emitwalo 5 egya dola. Kati bitandise. Asina sente zenjagala. Nenga gwowulira oli otya ye. Anze ndi okay. Musajja babadde bamukutudde ku stage. Nenga kati wali omutima tayina. Kyamukisa mu bintu sibaddeyo. Naye ensonga zonna bwe ziba zigenda mu mateeka ozoogerako ekitono. Naye nga aba federation era tujja kukwatagana ne kati tulabe ekyokola. Tulabe how we can solve the problem. Abayimbi mubakangavula mutya mu mateeka gammwe. Ebya committee. Ya committee. Yeah. Omusajja gw'okutte uno abadde agenda ono muganda wange nnyali talina tabu naye tujja kulaba ekyokola. Naye nga amazima Eddie tubuuze gwanga muvumyeko. Nina kyenkoze tebazze ku stage ne basika microphone nga mwena mulaba. Tebansindise ku stage nga mwena mulaba. Nanti kati nze brand eyange tayinza gijoga bwati mwanurulewo n'obuzibu nasomamu ate ninamu bakenzo ninamu connection nalabye fiye nga zijja kukubagiza okubeezabeza nga bamaze ano pia abadde afulumye ne bamukubira n'avuga n'akomawo nga bamugambye yabadaloza bankubye n'ebyo amateeka mulinde bino byonna kamera zigenda kubaawo katugende mu mateeka nanti bali anulule nga tulina amateeka agavuga eggwanga katuna kulaba badde ndudde okulaba amaziga g'omusajja naye genda lyagakatamba nemmanyi kati ebintu biri serious. Kenzo nakulirako ku street bano baagala kukozesa nsobi tugenda kyakabinyuma ennaku zino abayimbi mutandise okwewakira kitegeeza nti eri industry gy'olwanirira amaanyi kizaamu amaanyi kizaamu amaanyi okubanga towagira kuba baagala otwawula bangi mwe kuba ne bana abayaayi yesterday atwalaba nti mwakolako naye ennyimba emabegako kikyosinga omumanyako musajja mulungi musajja mulungi wampisa ate ayimba obuyimba bwaffe butukwatako nefa bafule wansi ng'ogyeko okuba nti nno mwenna mwagala abakyala ki ekirala ekibaga okusinga bakyala mulina oluyimba mwena naye temusoboleza mulina oluyimba mwembiri bakomize mugaluze nakatuukamba ku kisaawe mwana n'abakyala buli muyimbi yeetaaga omwimbirako kuba ennaku zino abayimbi bakola ebintu bingi omuyimba yeetaaga omwimbirako Eddykenzo y'omuyimba alina okuba alina bisaanizo ki alina okubanga munnange ngera ntuukiridde mu bulungi munnange nnyo alina okubanga mukwano gwange era nga ntuukiridde nansaba nensaba obeewo esiri kyereeta Rapite amanikika chaliwo era baba amenya agamba you are the number one star of Uganda the one representing nabadde America ntuuse kati kyagula biteba yange yakula biteba yange I like to yonke mubiri will you represent I will represent the one of the extras alubamu yekoletya so far olabye koletya muwulidde okoleyekoletya wano abasinga bagamba nti eriko oluyimba lumu olukuddeyo abadde yagala ziveeyo luvayo lumulumu luvayo lumulumu mpola mpola naye Robert Shua mbuuzeemu abalinnya baboda wali otegeeza ati mulembo boda ntegeeza kyowulira kati gwe bawe meaning eyiyo abantu wali otegeeza ati ekyo kyowuliramu wali otegeeza abantu abakukola n'abakola kikeezo wuliriza oluyimba lutwale
Uhereze. I'm a super Ugandan boy. Embere y'abantu okubalira ku bifo oyinza gyogeramu ki wotugidde wali babadde beekubira ebigogo wano sibalabye obadde mckats sibalabye tosobola kwogera ku kyotamanyi. I didn't see the incident. Yes. Yeah. naye nga zompisa nnungi Si nnungi ate zo nnungi zaawe okulwana si birungi. babadde basudde ebyuma ng'ekyali ku kyoyo Genda Musajja wa Katambaade bamukudde Malaka. musajja wange baba mukubidde bwerere nejja kwogerako nja kulaba ekyokola. Tumulambuze Afrika na tujijuze asete muwabale wala anda era katimina sanyu mutima wange kaya wali mitande kamuti ya mubili wange sembera mama nasite ya matudeo ya kubalona ana masa tutudeo sembera mama nasite ya matudeo ya kubalona ana masa tutudeo tukole pati Wow.